Kulikayo mukuwummulako mukwano gwange omulungi gwe eyaka tweyungako okugamba nti olaba program osobola. Tugenda kubeera nga tweyongerayo butereevu n'emboozi ya Peter. Omanye biruubirirwa ki byagala okubeera mu maaso. Ate era mu katundu kaffe kano tugenda kubeera nga tulaba n'omusawo atunnyonnyole ku ki ekiviirako okuzaala omwana nga emikono gye giriko obukosefu. Nga bw'olaba enja Peter, bannange nsaba nnyo tuyige ate ffe bamaama oba bannakazadde b'eggwanga tusobola okubaako kye tuyiga okusobola okuziyiza embeera nga bw'eti okubeerawo. Katweyongereyo. Mirimu ki gy'oyambako abazadde waka? Ngenda nendeeta amazzi, nenjasa n'enkuwa, nennima n'okulima. Emirimu gy'ewaka? N'ebintu mbyoza. Kati nze kye nnandi mwenyumirizaamu kye ndaba kubanga nti ndaba Bulemu abantu abamu baalinga baŋŋamba nga abenkola ntya ŋŋenda mukola ntya naye nze ndaba nga tewali ky'atasobola kukola. Nze ekyo kye mwenyumirizaamu okusinziira bw'afaanana. Nfuba okulaba nga nkola buli kimu abalala kye bakola. Musawo Sserunjo Gifarok Kitiibwa nga ono musawo w'amagumba atunnyonnyola ku bulemu buno na butya engeri omuzadde atannazaala gy'ayinza okubwewalamu. Ayinza okuba nga ebinywa muscles ez'emikono nga ze zaaleeta embeera eyo. N'afuna kye bayita contractures. Omwana ayina embeera gyeyebakamu ng'ali mu lubuto lwa maama. Bw'afulumayo ayinza okuba nga teyebaka bulungi. Nga yeebaka mu mbeera emuleetera okubanga emikono oba amagulu geekwata ne galema kwefunyulula oba kwegolola bulungi. Ekyo kisinga nno okubeera mu magulu. Omuntu n'afuna obulwadde bwe bayita genuvalugam oba genuvalas. Ebitege oba embaliga. Mu mikono tekiri nnyo common. Era ekyo osobola okusanga omwana ng'omu ku kikumi. Naye ate w'osanga mu magulu. Ate ekyo kiri common nnyo. Omuzadde alina okugenda n'akola antinento. Abazadde mbakubiriza bonna bafune antinento yaabwe mu bujjuvu. Naye eddagala lye babawadde balimire. Omuzadde agenda bamuwa folic acid n'agaana okumumira. Omwana n'asangibwa ng'afunye obulwadde ebitategeerekeka ng'azaalibwa. Abazadde bagenda ne bagamba batambuletambuleko. Abazadde babagamba bali obulungi. Naye omuzadde agenda n'akozesa ebiragalaragala ebitakkirizibwa muntu ng'ali lubuto. Omuzadde n'agenda okumya eddagala limuweereddwa oba ogenda okumya eddagala kuva ku ddwaliro. Kati omuzadde neyesanga ng'azaalizidde omwana ali mu mbeera ekikulu ekyo. Abazadde baffe munyiikire nnyo okugenda mu malwaliro okunywa eddagala kubanga kiwonya bingi. Kyalo bw'ogenda ku luzzi tebakutunuulira nnyo? Nga bantunuulira abatanda bangako. Ne bagamba ki? Tebalina kye boogera. Bakomeza kukutunuulira? Muli ki ky'osinga okwagala ky'osinga okukola? Mirimu. Ng'oggyako emirimu ngamba mizannyo, muzannyo ki ogusinga okukunyumira? Mupiira. Mupiira? Mupiira ozannya kifo ki? Nze nkuba namba 9. Okuba namba 9. Akapiira okategeera bulungi. Oyina ttiimu gy'owagira? Owagira ttiimu? Maniyo. Maniyo. Oyagala kubeera ki mu maani? Njagala kuba musambi wa mupiira. Maaso ng'okuze? Ng'osambira ttiimu ki? Yonna ebe njagala. Twali tetulina era kumuginya. Olw'ensonga buli lw'omuginya oba omuleetera mbeera mbi mu maaso gye yeeyongera. Kati gw'olina okumufuukira ekizibu obudde obwo naye atuuka ekiseera w'atuuka okirabira nti baali bankolera ng'alaba buli kya kati buli mwaso obwo buli kimu asobola okukikola. Bw'akwata akati baawo bbulooka ezo azeekubira. Buli kimu kwe gamba kyandibadde kyetaagisa mu mbeera ng'omuntu bwe yandibadde nti kino nkikole. Engoye zo azikwata n'aziteeka mu bbaafu n'azooza. Nemba mu mulesewo ne batoola emirimu. Ne nkufumbaafumba. Ebiseera ebisinga ntera nnyo okubuuza abazadde nti ani yasooka okukibuukamu embeera bw'eti bwe bange eguddewo. Wabeerawo blame game
nti oyinza okuba gwe yaleeta embeera eno nedda oyinza okuba gwe waleeta embeera eno bweti naye ku bazadde ba Peter kyali kitya katuwulire emboozi yaabwe. Wange tasobola kudduka baana embeera yagigumira. Nziruke ndagewo olwo iyo bw'obuzibu bwange naye na mukazi wange mbulekeraani era twali tulina kutobo babiri kulaba nga tubeezaawo omuntu waffe. Nekyagamba nti kino sikisobola mugamba gezaako singa naaba nga siriiwaani anaakikukolera kuleka nga kizito nnyo ngira olaba takiyinza ng'omwana. Era ye alima olubimbi lwe ng'omwana lumusaanidde lwakubeera abaana babeera bazannya n'omulemera kukola kola tozannya todda mu kuzannya tukole tutuuke wali tugende naye era bw'olaba nti amaanyi ge gakomye awo ng'omwesonyiwa ng'akola by'ayagala nga naawe osigala okola bibi. Abazadde abali eyo mwenna mulina okulabirira abaana oba mulema y'oyo gw'olina gw'olina okulabirira toyina kumulekerera kati bw'ona omulekerera ani anaaba anaamuyamba. Bataata abamu bafaayo kati engeri gye tutabeera waka kati nange mbadde naatera n'okusimbula nga nina gye ndabye mulina basajja bannange mulina okugumira ekizibu ekiba kizze nobeera tokirekera mukazi kugamba nti yanaabeerawo kuba mubaamu ebimulemerera naye okumala okutereeza naye bwe muba babiri muba mujja kukola ekyetaagisa. Mu katundu kaffe obadde okimanyi? Obadde okimanyi nti omuntu yenna aliko obulemu aweebwa omwagaanya okweyagalira mu ddembe lye ery'obuntu nga bwe kirambikiddwa mu ssemateeka wa Uganda? Olumu bw'ozaala omwana Mukama n'amukuwa ng'atuukiridde mwattu weebazangako Mukama oba abasiraamu bagamba oyisangako engalo mu feesi yo olw'ensonga nti kibeera ky'amagero kinene nnyo y'ensonga lwaki omwana bw'azaalibwa tutwala obugoye ne tutwala ebirabo bingi olw'ensonga tuba twaniriza obulamu obupya obuba butwegaseeko. Nabwe kityo mikwano gyange njagala okukubiriza abazadde abasinga nga tetunakunzika programu yaffe eno bamaama mbasaba nnyo okufuba okulaba nti mungenda mu ddwaliro okunywa eddagala singa obeera ng'oli lubuto ne kakuddayo mu ddwaliro ng'ogenda kuzaala kubanga kino kiyinza okuviirako omwana okufuluma nga wangiriza njawulo ate era n'abasawo batukuutira buli kaseera okulaba nti abazadde twefaako nnyo n'okulaba nti abaana baffe nabo tulina okubeera nga tubafaako neebaza nnyo bazadde ba Peter nti despite of the way God created this boy bafuddeyo nnyo nnyini ddala okulaba nti bamuyigiriza mu buli mirimu gyonna kati ngamba Peter anaamala ati okusoma agenda anoonya omulimu gu mu bule ate era nga asobola okukola buli kimu mu mbeera ye. Nkwebaza okulaba programu Osobola kankusibulire wano olw'akadde tulabagane sande ejja essaawa ze zimu mbadde Sarah Olinga wamu ne mbembe bulungi musule bulungi mweraba.